embera nga osobodde okubatenga etambula nga wategeddeko nti abayimbi ab'enjawulo basobodde okubadde nga bafunamu essuubi oba oliawo pulezidenti ayinza okubatenga asobola ku bivulo ebyenjawulo olunaku lwajjo evin nago minisitule y'ebyobulamu esobodde okubatyamu wadde gohahead asobole okubate nga akola charity concert nga 2 omwezi ogwokusatu 2021 ku labonita ku mitwalo esadde ku 10,000 ate nga 2007 omwezi ogwokusatu agera kuyako freedom city omukyala gwe bayita evin nago ng'anoonya kasente oba oliawo embeera esobole okubate nga etambula bulungi bategeeza nti ebivulo ebya evin nago bijja kutandika ssaawa ndowooza nga 7:00 mpaka 1:00 eyakawungeezi bakomedia n'abayimbi ab'enjawulo bagenda kubate nga bayimba kati n'abayimbi ab'e Masaka basobodde okubate nga bakola akayimba kekutegeezezzaako wadde nga bakakola ne tebakatambuza oyinza okwebuuza ate kati pulezidenti anaakawulira atya aya basi tebakatambuza wadde era nze yakasumula era kwenakuma aya basi kati embeera nga basobodde okubate nga etambula olunaku lwajja abayimbi basobodde okubate nga beekozeemu olimu bakoze vidiyo y'oluyimba luno era basobodde okubate nga bakubire pulezidenti omulanga bazzeemu ne bamukubira omulanga abayimbi ab'e Masaka embeera nga basobodde okubate nga etambula abadde wali ewamukulu kuranima esaidi zaawo ekijja bwe mu kibuga Masaka era embeera nga basobodde okubate nga etandika abadde bweti mukulu kiranima yabintegeeza byonna erinnya n'eddoboozi nze kuranima segane wa Crown Max Films mu kibuga Masaka olunaku lwaleero tuli wano nga abayimbi bannamasaka abasinga bano bamu ku bayimbi abasinga Masaka oba okitegeera nga tuli wamu okukuba omulanga tukukubiraani ani jajja nti embeera tuyisizza bubi mu kantiini ono tuyisiddwa bubi nga bw'okiwulira ate nga naye twali tuyiyiza abamu ku bano badije bayimbi baali bakuba music mu bbaala ez'enjawulo mu bifo eby'enjawulo nga bafuna akasente saawa zino tekikyasoboka taata pulezidenti ekitulese okukusaba otute abayimbi bano baddeyo bakole n'ekyokubiri era tebalina bwe bagenda kutandikira tuliddeko eyo kampala abamu nga babagira nga bw'omanyi naye naffe ne Masaka tuli mu bwetaavu okitegeera era nga bw'owulira abasajja abanaffe tuli bayimbi baggwangaffe twakolaki kitegeera embeera si nnungi n'akamuabantu betulabirira aya basi be bayimbi abo nga bakuba omulanga eri pulezidenti asobole okubate nga awuliriza omulanga gwabwe oba oliawo ng'abekampala badj nawuliddeko bapromota ab'enjawulo basobodde okubate nga bakuba omulanga eri pulezidenti era mukoga kwa pulezidenti okwasembye yategeeza nti bagenda kulozebwako abamabaala ne ba dj n'abayimbi mu kategori ezo naye nga sente ezo just yali pulegi kyali kisuubizo kya pulezidenti kusaba busabi era abayimbi b'emasaka babano wadde nga byonna babikola abayimbi b'emasaka bakyeyawuddemu tebekkiririzaamu balina ebibiina bingi nnyo ayaya abayimbi babano nga bakuba omulanga eri pulezidenti Kaguta amanya nze tony williams balinasemba buli pulezidenti Museveni oba okimanyi bulungi nti fena tuli bannayuganda kaffe tetuli bannabyabufuzi nga tetuli bakozi ba gavumenti tusaba otukwatirwa ekisa otute okimanyi bulungi nti minisitule yayimirizaawo eggwanga ku maredio ku mativi ne mubyobufuzi tukusaba busabi otute tukole omulangira kyabaggo ndaba bibiina ebirala babawa sente babirwanire naye ffe babeeko gwe nga bootutuukiridde kyendowooza gwejja mutuukiriwa tmwegasemunaye twegasse nmulina ebibiina ekibiina kyabayimbi masakatubiina tubiina kati tubale tusaba gwe engeri gy'otutuuseeko ojja kututuusiza obubaka bwaffe abaana baffe bafa aya basi abo bayimbi bakuba mulanga eri pulezidenti wulira amanyi agange nze joseph ndi Masaka nsangibwa sanji naye nsaba pulezidenti Museveni yatuyambe ate endongo abayimbi tufa tetulina kyakulya tuyina abaana tuyina famire ebbanga limaze nga tetukola tetulina kyetukola kyetuzzaako kati tusaba busabi Museveni muzeeyi Museveni otuyambe pulezidenti waffe ow'eggwanga omulungi omubwati aya basi n'abakyala babano bakubye omulanga eri pulezidenti bagamba nti muzeeyi twakulonda ab'e Masaka tutewulira amanya n'eddoboozi namuyomba aneti nze taata kyenkusaba pulezidenti Yoweri Museveni nga bwe twakuyisaawo n'oyitawo akalulu akawangula ab'e Masaka naffe tugulirewo tukole amanya n'eddoboozi nze Jayden Chila Museveni pulezidenti wa Uganda manya n'eddoboozi nze Jayden Chila tubadde tusaba pulezidenti wa Uganda omulungi atuyambe atugulirewo
ndi mnyankole tiyambe otwigurira mabara ntwenda kutera sente ntwenda aya bas Dan Mike yabaddewo ngasaba President Kaguta yagambye ati amanya Dan Mike Rubowa Dan Mike Rubowa muzei tata nze nebibuzo biri ebyo bibiri oyagala bakusabiriza nga tebakola o tukusabye totuwadde n'okutugulawo oganye abakatale bakola abantu betukolera bangi okusinga abachachi nabo obutale bayimbi babuza haya basa abayimbi babano nga bakyakuba omulanga eri President abayimbi be Masaka Edric Brown nsaba muzeyi Museveni tuyambe tata otugulirewo kubanga fa abamu fe tulabira baganda baffe tetwali tujja akasente byebyo naye tuli amanya nze liba tafuta nga kuno okusaba kwange eri President w'eggwanga na buli kikwataka asobola okutuusa obubaka buno okusobola otutuusiza eddoboozi lyaffe ng'abayimbi be Masaka tunyigiriziddwa nnyo kubanga woggala music industry oba noggala ffe bbala zaffe biki obonyiza abantu bangi obonyiza abalongoosa obonyiza abawaiters abawaitresses twatuyambe tusobole okubanga tudayire mu kubba kuba tekiddako kati yes amanya gange nze pancha nova mzeyi nze kyemusaba ekimu nti mzeyi abayimbi bangi bazze balabyana mu cities ez'enjawulo ni Masaka tubadde bagumiikiriza tegeeza ntubadde tutambula n'embeera eriwo naye olaba tuvuddeyo mukama waffe mzeyi taata bambi tusaba otugulire famiye zasobola okubeera obulungi aya basi bebamu ku bayimbi abo abasobodde okubatenga bakuba omulanga basinzidde mu kibuga Masaka nga bakola vidiyo y'oluyimba olwo muzeyi tute ngotegeeza lediyo zonna ezaakuba mu Uganda sentina leyoka ate abanikeeke yakasumulula nakakubanga nkasumulula nga mmanyi oba abayimba lyekolamu omulimu basobole okubate nga bakongera mu promotion wadde abayimbi bakyakuba omulanga anya nze nsamba Pawulo mu byakira ebbanga nkyenjagala omusaba atuwe kasente naffe ng'abalala bw'abakoledde naffe tuli bubi ng'abalala ate kyesaagala President Museveni njagala amanyi abantu b'e Masaka agamba tetumwagala naye ffe ffenna kubanga ku bululu 10 nebojjako obululu 2 era abo abakwagala babeerayo aleme tuteekako lutalo kubanga ffe tetumuyinaako luki lutalo ensonga embeera ekuyisiza etya nawunga kati kikyosaba President kikyosaba President akasente abayimbi abayimbi b'e Masaka abe Kampala bo bayina munane naye ffe ab'e Masaka tuli bubi tukyali bubi embeera si nnungi n'akatono twagala kujjamu kale empale ng'abalala bwe baakola naye tuli bubi ate baba temukemebwa temukemebwa aya basi embeera basobodde okubate nga etambula mukulu Segale kwali basobodde okubate nga agatagata ku bayimbi abo basobole okubate nga bakuba omulanga eri President oba oliawo ebivulu binaaba bisumululwa mu mbeera eyo okutegeeza omukyala gwe bayita Evin Laguba muwadde go ahead asobole okubate nga anoonya kasente mu mbeera ey'okweyamba miliyoni 2.25 naye nga nategedde kale mu miliyoni nga 7 zeyakafuna zeyafunako mu kawash n'abantu ab'enjawulo abasobodde okubate bamuyambako oba oliawo bwe twalabye nga Evin Laguba musumuludde ndowooza budde bwonna